mukawefuba okutumbula ebyemirimu mu bavubuka mu ggwanga bwomukago wa East African Community batalaze ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo okubabuulira ebirungi ebiri mu mukago. Batandikidde mu siyiga ngina buli basomeseddwa engeri gye bayinza okuganyula mukago guno batwala ebyamukisi byabwe mawanga agali mukago atali kusasula emisolo gyonna. Wano myeka wa RDC yiganga wafula John wategeeza gavumenti mbwe erina okwongera okusomesa abaana amasomero ekwata ku by'omukago. Alina obuvunaanyizibwa obw'okuyigiriza abasuubuzi abo abeenyigidde mu by'obusuubuzi mu disitulikiti bamanyi nti kiki banaaganyulwamu batya. Kyokka waliwo abasibusa empisa ne balonera tishati ezibaweereddwa. Beyongedde kalamu gyange abeeno babaniriza mu mazina. Eno babayigiriza ebirungi by'okwegatta kw'amawanga East Africa ne bakubira abakalomojo omulanga okuguwagira. Kati no kye nsaba abantu baffe ab'emoroto ab'ekalamoja ne Uganda yonna tuweereddwa omukisa ogw'omukago gwa Africa era tugufunemu gwa East African Community Integration kazi y'obwongo nemukonyo kama na Uganda. Beka Kyobutonje ya kusakiridde eggulu eno ku Rwabukedde TV. East Africa, land of opportunities.